Abakeza mu Kristo olweru bakoze olunaku lw'abatuukirivu bonna kiyiteo Saints Day. Ab'enjawulo bakoze ebikujjuko nga ku lutikko y'abatukuvu ne Nakasero. Dr. Steven Kazimba Mugalu, ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, AGASSE emigogo gy'abagole 14 wakati mu ssanyu. Abagole basoose kwekubya picha ne ssaabalabirizi n'oluvannyuma ne bayingira munda mu lutikko. Mu kubuulira ssaabalabirizi yasabye abafumbo okuwala obusonga obutono ng'okuzaala ezzadde ly'ekikulu ekimu nga buno buyinza okubaawula. Yewadeka ekyokulabirako ne mukyala we nga bazaala abaana bana bonna ab'obulenzi era obufumbo bwabwe buzze butambula bulungi. Asibiridde abagole entanda n'asaba batanneetwalira obufumbo obutukuvu okukikola amangu bakomye okwekwasa ebbula lya ssente. Abagole abadde abasanyufu basiimye abalutikko olw'enteekateeka eno. Kino kibadde ekintu kye bali twagala kukola emyaka mingi mabega. Mutannagenda mu kugatta bagole ssaabalabirizi asookedde ku maka g'abaana batalina mwasirizi. AGASSE ebyensoma ennamirembe gy'atongolezza omwezi gw'abaana mu kkanisa ya Uganda era ng'asinzidde wano n'asaba gavumenti okwongera okumyumyula mateeka agavunaana abazadde abasuula abaana. Ng'era tusaba ne gavumenti efeeyo n'amaanyi esobole okuvumirira ebikolwa nga bino ebyokusuula abaana. Okidiridde omuwendo gw'abaana abasuulibwa abalabirirwa amaka gano okweyongera. Ssaabalabirizi alambuludde ku bukulu bw'omwezi gw'abaana n'avumirira obutabanguko obususe maka obuviirako abaana okusuulibwa ne babonaabona. Babula Mtagubya akulira amaka gano ne Martin Kizza wa National Children's Authority boogedde ku baana abasuulibwa. Statistics zitubuulira kati waliwo abaana 50,000 emitwalo etaano abasoba mu mitwalo etaano ababeera mu bitongole nga Sanyu Babies Home ebisoba mu lunaana. Ekyo ffe nga wa National Children's Authority tukuwa omulanga eri abazadde bannange omwana w'omuzaayi gwo. Sofia Nalukenge ne Robina Nantale bibakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.